Bobo yagala percentage yo. Jifune kunjwe yo, tunde yo kubofuna percentage oba kunjwe ya nyoko. Chiola, ongambo cho tunde nyumbe yangi, obe ya mangi. Ngagweye wajituna wansu wiza percentage. Bintu na vijia muumuza nyo, njaga percentage yangi. Baga minzo musajyo mkulu na inanechile vinchaza nyo. Njagalo ya ulenja ulo wakati wa tata na umuchiala. Umuchiala ba wanja ulo nyate kutata. Katisaga la kumanya asinga. Okuvali wafumbira makago musajyo. Tofuni demu mirembe ya dena katono. Ebizibu biringe ebizibu. Uwe nkwesi gidene nkwesi mzoche mbatoko. Kwa utasura kunesi ganoleka waka sawo. Wefule nyo mgezi na ye, ojala vetiva myeviraka. Nae wefule nyo katala, oenda laa yetiva mbusu. Obubibwa nyoko, arabika ya banga matoke nga uwese kumugongo na ono yigo obubi. Kalabo wabusiru, obaka virako na okugasendeza mkondomi wako. Obu wabusiru, nasikira wabu mwebachita ange. Tato ange mufiri, ehira inashigrupu, chabane, chinene, bafira vana. Sagala ipsam. Sagala spasio, sagala ex-kudo. Choko mtima kwa ngambie, nchalabi kamubi, ngomala kugana. Kwa atashimanyi, nchyo mtu wakela kumasha na tuo mtu, wa musiba maisa. Nsawu ya mno badoji tuwala. Kwa waleri omchala badaji mtu. Achia mani, kwa basara uji tuba tukula. Kankati, engedi evi ntu jetu binu nunde, ngatebanda bituwala. Leta ye mituwala isa. Kopolo, zobwenzi bando gabuloge. Hii, ani ya bukuloga? Yali muja wajaja wangi. Yeyando go wenzi. Echono chizibu chineni. Kubo wenzi bule etendwa de, bule eto wavu. Buvira kono mtu no kube ranga inewi zibu binji. Kopolo, nzeto inacho inza kumbu ulira kunsi kuno. Chinza kunzi ja kubwenzi. Techiri yu. Kwa kati bwemba akoze obwenzi mpulira muli eri esanyu eryo nirindeta emirembe nejindeta akaseko kumatama nga nkoze obwenzi kugamba ne mpulira dale dembe muli eri nga sina buzibu customer lokolo obwenzi kati simanyi ate toyina nabunyiza kunkakasa ate tezina kintu kisinga bwenzi kunsi kuno tekiriyo gwe waliyo kirabyo tekiriyo wetaga nogeno nabo omusawo kati nza atali mulwadde chechiba chintu walugendo labo omusawo sebo ubu bulwadde okumanya anti bulwadde kuba mchala bitamazire nakimanya anti okola obwenzi alagira bakulaako shi kati ngala wani anti racho volaba anaki racho volaba amugoba ne mu government ne bamujja ko no mulimu yali alinya musanyuli abasajja ugugamba otyo omuntu mbuba mulawe olw'okuba akola obwenzi. Gwe obwenzi obumanyi gwe. Omanyi gwe esanyu eriri mu bwenzi gwe. Tuvaayo tuyina nabyo yogera ku bwenzi. Tewali nakyo yinza kungamba. Hello? Wangi sebo. Ba wange taliiwo. Simanje yalaze. Naye waba ina gyalaze nga tangambye tatera kulwayo. Okay, nja mugamba byongambi. Kali. Ekyamazima mpulira nga siri bulungi. Nina okubaako kye nkola. Ate obadde ki? Mpulira nga omubiri gwonna gukyamuse. Nga ludda embazi eri mu bbanga bw'eti. Omuntu wa wansanyigirizibwa alina okubudaabudibwa. Kati nno gwe olina ekizibu kye weetaaga ofunira amagezi. Aha, kati gw'ontegedde bulungi. Ndeka ngende nfuna omuntu agenda okubudaabuda omuntu wange owa wansi. Nedda ssebo, ekyo si kye mbadde ntegeeza. Kye mbadde ntegeeza kiri nti olina okugenda ofuna omusawo anaasobola okubuulira waawe ovamu ekyo ekizibu. Kati gwe togenda tegeera nsonga yange.
wabula kye nina okukola ugenda kufuna muntu agenda kubudaabuda muntu wange owa wansi nange kangendi iwaffe Naye simanyi obagenda kukola ki obakutekula obakunzita kwegambe simanyi kyokka nga yangambye sente zaazaagala leero ndi bwesitazifuna kajja kunzijootuka leero luno kati tugenda kuzijjawo kyokka ate nga nze nsuubira sente mwezi gujja eki mwezi gujja ffe tuwedde eyaffe basime It is a favor, Simi. Hey, hello? O to sewa. Then I went a cooling zeda. Kali, to sink a ne wakate tea. A young woman went cooling did day. Equato good day. Kali. Iyi, mungu, mwani kani kani ulagawa? Iyi, ikula nava gambia lelo ngeenda kwa mduwali ukulawa msao. Mwani mwani nagira bideda. Iyi, kwa mwana umutu wera bide miakeju. Mwalinga msajja mkulu wa miaka nkaga na awi mula. Mula sima inange chinaba. Oli mbato inache waba wekoza. Siku ya buzabuza nyo. Okay. Baba wako maumu ngambila kungeze kwa mduwali. Kani mlamu. Bye. Bye. Halo? Otu usewa. Dero ina programu jenja galo tukiriza. So mbade saa galo fuken songa. Kunde mesa kutukiriza programu yangi. Kati mkuwa de dachikezi, funaka boda obengo ntu useko. E dachikabiri wezigu wako nga tunatuka. Ngenda biva wako ngende kuprogramu zangi ndala. E yangu wa. Mtu nakumalira obudde. Daphne. Nzali yo. Opolo. Wanji ba. Gwaliwo. Nzali bo ba. Muna mwaliwa. Yageze mu dwaliro. Yageze mu dwaliro. Yafumbye kumere. Te yafumbye. Mwana Daphne na yali imba. Katata genda te mdwale nga tatufumbide kumbele. Simanyi. Kati wali yomeleche? Tuina wa matoke. Umanyo uko wata matoke? Neda siga manyi. Ate nangi gane malusoka. Kati tugenda kukola tia? Watu gafumbi mpugula. Tika nawe. Uwa matoka gen mpugula magafumba kumire mbeja ajajafu. Umanyo tugenda kukola? Fumbo mchere. Oo. Mchere sigu manyi. Kuwa mchele muzivu okufumba okusingo wata amatuke. Kuwa mchele kutokota ugusirira. Tunali okusiride okusingo okulie mpogola. Gena mnyomo lete sendo geno kulo mchele.
Nsanyi sokula wa mchala Daphne. Kale mkulu yuda nango kusanga. Kakati, nguise kugamba. Ndingenda kusiba bao. Na yeto nyigira. Genda siba bao, niruaji. Muna ya Daphne, bao yuna mwola sente zangu. Nazi tutakasera ngazirina. Nebu yuwa musinkana, ambuza abuza. Anfude mwana muto. Mkulu yuda, to siba bao wange. Sente zotu zimanyi. Era zinonya tugenda zikuwa. Sisopola. Ngenda musiba. Nkwatene sente. Nziweba mangere. Bamunku birenge mboko kumacha. N'olwe gulo. Nga wakuba kulubuto. Nekubogere. Sibi yangu mkwano go. Nero acho mkola botyo. Bobo mulumirirwa. Kekasero mutase. Oba secho. Ngena mutu wale chitalia, mukomera, abelenga talia mere. Atenga pamukoze semiri mweja amanyi. Yirie jisemba yu kubanga jibo nyabo nyezebo yu mutu yena. Atene kubukambo buwempulia sawazio nobu sungu buwempulida. Nyinza no kulagira neba mulawa. Na kuma umu makage ngata chayena chasokula kwekolida. Mwami Yuda. Katinza atakola. Ata ina sente muta sente. Aha. Katichetupa tukola. Nzena awe. Tute chama. Tutia. Njagala nze nawe. Tuwe tunule mumunye. Umuntu wa wansi afune kusanyu ye ya galiko. Sha. Ani, inze. Otandi sokulote emisana. Nga guo tunula mumunye yani. Cha simba manyo. Katingenda kusiba bao. Nawe mkusibe. Bino bibagamba mbwe bisumulizo babisula mu nyanja nze ngenda kubijja yo mitwale mu kisenyi kuwa holding babikole mu sepichi ya dongolo mubone bonere mu kamera obula mbwa mu bona ngate muvayo tewali buzibu bwe tusibe tufire mu kamera gobera kunsi bakubajje mu embao. Hello. Munange sente zikyabulako, kukyabulako emitwalo nsanvu. Naye kati kye nsazeewo, kansooke nkolemu ka drive kasawa nga ssatu. Ngenda kuba nkuddira nkubulire kye nnaaba nfunyeewo. Omutwe ogwange gukyakola sobola kulemerwa kufuna mitwalo nsanvu. Obwo obusente naawe. Kuba n'abalina emitwe gye beebasa, emye baffe gitakola. Ekale. Sagala kono nabudde. Daphne, nsaba kunsonyiwa olw'ebigambo bye nkozesezza. Ekyamazima tebivudde mu nse. Abadde muntu wa wansi. Yandetedde okwogera bwentyo. Wadde omuntu wa wansi yabadde akutawanya ku bakyala bonna abali ku kyalo buyenje kuno. N'olonda mu nze mukyala wa mukwano gwo gw'obadde olaba kijja. Ekituufu era kibadde tekijja. Naye maama, omuntu wa wansi ayina engeri gy'akutabukako n'akuleetera okwogera ebitakwatagana. Naye nga bakugambye nti nsaba kunsonyiwa. Kyekyo era kye nsaba. Nze sikuyinaako buzibu. Ngenda kusonyiwa kasangu ba togenda kukiddamu. Kaakati, nga bw'onsonyiye, nsaba bisigale wakati wange naawe. Tobigamba bawo si byangu kuba mukwano gwange nnyo. Ate naye bw'onaabimugamba tujja kwewalana. Ate kye saagala. Ye bannange, nkukubiddeko essimu, we nkukubiridde wali eri essimu. Ebaddemu ebintu ebikwakwaya ng'olinga akwatakwata mu biveera. Kugamba mpulira nga sawundi si mulungi. Obuzibu bubadde buva ku ki? Essimu yo nfu. Jimpe njikuseetingiremu okwo. Setting. Kakati, gende rie manju, nkukubireko kweyo, ndao babivudemu.
Hello. Hey, muna yenge webali nyo senti nziravi. Muna ye webali nyo webali redala. Onzade. Na yochi manye ntingenzo kukuvira. Maze kwetu ulule charo chona. Nga nonya pa senti nga simulava. Na yenge webali nyo mganda wangu onzade buzazi. Mazimu olimbula bazinga. Simu ajeko yachi. Na yuda mzanyo chigwazanya. Kasubira nti chendooza. Si chakoze. Njabu jebale. Kale sebu, na yijebale sebu. Kale nja. Nine simu jentunda. Simu. Simu mpia oba nkadi? Simu nkadi. Kati nze mkwane uwe kugula masimu mkadi? Asibu ngambia. Uyinzo kubo ino mtu kuyinzo jiguliranga, sista u, mkwano guo. Uwe mtu umlala yena. Yes, simu ili wanjila biku. Kati yu simu eno jitunda sente buka? Njaga li mitu wala abidi. Abidi. Ok, kati nga sina kudamu. Njaga la nsoka njitu wali li gwen suvi lo jibu lila. Ajirabi. Buhaji sima. Nga kuyamba nga njikugu lako. Tugende. He? Tugende eri jogendo kutuwale sima. Nze situ wala bantu be sima nye wangi. Sima laga tuwala tuwala yu bantu. Kwa sigala wano, nze ntuwale simu. Kata nze kwa sigala yanga kuwa de simu yangu na ugeenda na yo, kate kwe. Kwa sigala wano, ngeende ne simu. Kankulekele vintu vyange wopotide. Ochuulida, nze nkome wangu sange, ngeenda kwa nguwa. Kale, out of worries. Hey. Sigala zensawo yange, obera utovawu, ngeenda kusanga. Kale, na yangu wa yate. Kale, nkuma. Hey, uri kae? Kapu. Hey, Sivya. Sivirungi viti amusa wagambe ati. Musa utaina changambi. Taina chagambi kati ate bizivuchi. Ate simu te bagibye. Ni manayi. Mweze na masimu gumu ansobera. Esimu zo zezigwa mazi. Esimu zo zezigwa mutoyi. Esimu zo zewera bila mu taxi. Esimuzo katizizo zega seko neshira, haba bize manyakula. Nigo wabaji? Nae, mwami nange sima nche nava. Davida ulavi ziao nga simu bajibi. Sina chakula? Ndoza mkama watu weyangiri anzengulenga haba bibu batu wala. Tufu ayo nyakugulirendala. Nae, asisa nye mweze, tata.